Kansooke nneyanjule eri abampulira, ndyoke nsaanukule ebibyo nnina ebingi. Nze Ssewadduka omuyimbi owedde ennyo, emyaka 30 beddu nga mbawe ennimba. Ng'oyagala ondabe oyanguwanga, bantu bejjita singazi gye bakolera ebyabwe. Bookisi 3 1 1 3 3 Nakivubo, bw'oba owandiise etuukako tebula. Neddira mutima kabbiro mawuggwe, kakeetwa ebbaale wa Kasale owange. Essiga lya Lukage butali lyenvaamu, naye bwe ndaba ebikyamu seekunyandabula. Ebika by'Abaganda bye nninako ensonga, leero bye bindeese mbyogereko bingi. Manyisa abavubuka ng'era mbatangaaza, n'abakulu ab'obusolya mbakubireyo ttooki. Kati muwulirize ebika mbibanjulira, mufune ekyokuyiga ate kirimu otunnyo. Ekika ky'Abalangira obutaka Busiro, Ssaabalangira e Busiro yakulira ekyabwe. Ekika ky'Ababiito Namirembe ekya Ddondo, balina Ssababiito yakulira ekyabwe. Ekika ky'Ababiito ab'Ekkooti, mazzi ga Kisasi tekabbira kaabwe. Ssaababiito e Kassebukengere Esserinnya mu kkooti ewa Kasole owaabwe. Ekika ky'Ababiito Essanje mu Buddu, balina Ssababiito yakulira ekyabwe. Ekika ky'Empeewo akabbiro Kayozi, kijje e Bubiro mu Kyaggwe naye ali eyo. Ekika ky'Enkima akabbiro Byenda, Mugema ebbira mu Busiro naye ali eyo. Ekika ky'Ekinyomo akabbiro Mutima, Nakigoye ekyasanja ali e Buddu. Ekika ky'Effumbe akabbiro Kigere, Walusimbi era Kayo wa Kasolya Mwejo. Ekika ky'Engeye akabbiro Kkunguvu, Kasujja e Busujja gy'ali atudde. Ekika ky'Obutiko akabbiro Namulondo, Butiko Gunju e Bukalango gy'ali atudde. Owamma tuwulire bino ebigambo bye njogera kunkola matu, era mwattu genderera nnyo buli gwenjatula erinnya likwata onyweze. Ate nkusabye genda okyale, oba tomanyiyo bulungi buulirizaayo. Era mwattu gendayo olabe eyo ensibuko y'omwova atuukayo. Ate amatuuko kunkumula nnyo, ebika tulina bingi n'ekikyo nga mwekiri. Anti Abaganda ffenna mwe tuva.